Trump Remi sangu mkwanu gwange jabada wene nemba na jo Lwadacha mwudu getunguru kubanga tofona lero kuruna kumukwanu gwangu uro kutano Gate geza Nchi Donald Trump akwatiddwa Musaza eri Georgia Ono Alina ebigambo bya yunguru kwa bikanga afubu tukumumanyi kawandula ebigambo Donald Trump Miaka ansambu mumu sambu ejo obukuru Former President wa gwange la Amerika Yari kwa mkulumbezi wa gwange ya Amerika Donald Trump Emisango kuminesatu Nga jine emisango kuminesatu Jimusemu vi Era Kukusinzira ku Emisange jonge do kurabika nge jumesome dua Akubidwe vifana nyi Nga byonna Kugamba embere chuse nga bomanyi Nga baku gami nti mkwanu gwange bintu tebitambula bulungi Atlanta's Fulton Country Batutageza nti Bano bavuddeyo kulabika nga batubulira Okukwatibwa kuono Ule misango Ejibade ejimuvunanibwa Kitu alide koti Edechika makumi na satu zoka Donald Trump na buganti ubamateka kwa bunyogoga Donald Trump ono Umusajja omuwanvu bulungi Twinzo gamati musajja ruada gada Musajja munenene musaisi Musajja muwanvu bulungi Hii azito wa kilogramuzi Batutegeza wano azito wa kilogramuzi Chienda mumusambu Donald Trump Musajja muwanvu kilogramuzi Chienda mumusambu za azito wa Obuwanvu 1.9 meters Bwalina Era Ono Kukusinzira kumisange jonge dokulabi kange jumusome dua Musazari ya Georgia Nakiriza antitaina chakura Wabula agambye Binobyo nebi genda maso no kubanga bikulibwa Abana mozi Musazari nu Bandi banga baguliddwa baweredwa ensimbi Bagala kulabika nti tebagala asobola kulabika nga yesimba wo mu mwaka gwa 2024 kukaluka gwange lya Amerika Trump agamba emisango egimuvunaanibwa agamba talina musango gwe yazza wabula buli saza alireki yagenda maso n'okubanga mukwano gwange alyogerako Kumbululu wa wavai mumaka kwa nkumi biri mwabiri Okajukira akarulu wako Akareta Joe Biden mubuyinza Nga Donald Trump Takiri ziganya Nabivuda mkulonda Mumasaza ago Mumaka kwa nkumi biri mwabiri Natandu kwa kongiro kwa kanti Asiba kama tuge mbuzi Abala muzi Naba kachiko kebio kulonda Mubulisaza ilialonda Nadala jiri asubi na ntienda Jokusobro kwa kanti awangula Ni yebi ntunebita tambula bulungi Ero geno kakana ganti mwali moku bila akaluru Joe Biden bamu bila akaluru Iraka akati vyo nebi gena maso nukumanga bivayo ABCD Kati evi evi mkwe evyo Okumunga manti leto obukakafu Ngubukakafu tabulina Akaluru kwa mwaka kwa nkumi bili mwabili ako Ngaga manti nachibina cha Democratic Party Joe Biden Ayayayaya wakaluru yaka kwa atamu Namunga manti leto ibiraga Nemi sango emirala Ejo kuva mu office y'obukulembeze bw'eggwanga la Amerika Nafuluma ne document ezili secret information Ekwatagana ku White House Enteekateeka programu zizonna zerina mu mawanga ag'enjawulo Binje byayongera okulabika nga bifuluma Donald Trump byafuliita nabyo n'agenda nabyo mu saza lya Florida Jali n'amaka Erogendo kukakana nata kumuku n'abitwala mu kiyigo Ayabi kumira nge mpapura zikumira mubiige yo jazi kumira naba zirabaku Nakati no munango we miyake nsambu mu musambu Abasajja mamuge nti jangu uja kubitebya Kati jukira nti kati embere yonge dokulabi kanti eyo noneka Mchimina mwenyini mwari cha Republican Party Waluwa abalala abagala okulabi kanti dala chitofu basu mwuro kukule embere gwanga lino Elia Amerika Ila wabade ku debates Okutunulirani yani Kati Donald Trump abade omu kwabu Tuli ndila tulabe Emisango jino abamu kwabo baruwe ya bebaga ambachi Kubawali wabala la kumi na munana Bavu nani wanabwe emisango
abalala 18 bavunanibwa nabwe misango. Sheriff owe kitundu kino owe Tanzania elimanyiddwa nga Georgia agamba nti bwana abawo gamanti kale Donald Trump omuddiremu bamuyimbulire ku bonde atekeddwa okwongera okulabika nti ajja kusasula sente za America dola za America emitwalo 20 bwabawo akuyimbulwa nga luwamu eyimiridde ku bonde dola za America emitwalo 20 alina okuzireta nyabule nyanya kala atisi anauza nganga ave waka choka jukila agara kusimoka ruko maka kwa kume bila bili mwena akasubira okulabi kantika jako suri bange na kuzo mwezi mu November uoma kuguja kume bila bili mwena luba subira okulabi kantiba jako ronda kati Donald Trump yomu kwa abo abayayana agama antibio nebi genda maso no kubanga bikulewa bagara okulabi kantibio tebamu wagala yesimbe wo kubanga batia okulabi kantina mukadamu fuganya yavuderu na kuraba deru ajo Donald Trump na atanduko kuleba kanti akasuka majama vundu ngaga kasukirani president alimubulu mubuyinza na mukadde we miyaka 80 mubakule mbete bagwanga la America achasinzo kuba nti mukadde na yingira mu byafa ye Joe Biden ye president wa America achasinzo kubanga mukadde ngali kubuyinza. Donald Trump yagambye nti oyatacha asobola na kuleba kanti bwagenda ku beach na akatebe kwatudde tasobola kuleba kanti akasitura atambuza buti obusokola mmanyo nti Donald Trump agamba Joe Biden atambuza buti obusokola mmanyo yenene mpewe sobola okulabika nti emufuwa anti omumanyi kawandula bigambo bamuita Donald Trump agamba nti omuntu atasobola na kusitula maguru kugajja wansi kutaka agalinyesa nyonyi tasobola na kuva mu White House agene mu nyonyi aliyawo bomuwonire buwonirizi tajja kulabikira ku baluti pepa kwa tajja kusobola kutuuka yo nga Donald Trump yagamba kakati no munnange bamugambye nti okujja kongo wina asobola okweyimirira wetaga dola za America emitwalo 20 osobola okulabika nti oyimbulwa n'abalala abamu ku abo 18 mukwano gwange batandise okulabika nti babaita muje musobola okulabika nti mulabikako mu maaso g'omulamuzi waliwo abamu basobola okulabika nti beyimiriddwa nibo wayo kwa kasenti basobola okulabika nti babayimbula basobola okulabika nti babayimbula uyina okuba nga owaina akasente kewa waddeyo so sikudda mu ddoyi kati gamanga amanyiddwa nga bamuita Mark Maduo ono olunaku lwajjo olwokuna ye waddeyo dola za America emitwalo 10 agamba bannange munyimbule ne bamuyimbula kati Donald Trump ne bamugambye nti n'abalala babayise Donald Trump bavunaanibwa nabo bano biyari akwatagana na mwanga bakiriziganya basi za mukimunga nkuyege kati tuli ndi atulabe ebina yongera okulabe kanti mukwano gwange bijja nenga Donald Trump ebibi mukwano gwange sibirungi kati kiriza ngaba tuli nti tuli mugwanga lya America era tuyingirira ddala mu America America egame tuli kudda mu doyi ndale wunya marusu egame tineda tetwagala kulabe kanga tetudda mawanga gara kwa lura bulaya tegagala kulabe kanti gawe nyonye gwange lya Ukraine agame feke nyine tugenda kutandika ku training bapigana jabe gwange lya Ukraine na dala ba pilot enyonye F-16 zino kulabe kira ku mubwengula obo musajja amanyidwa ngo mu Ukraine